Ebipya ku show ya Alien Skin bizuuse era akatambi ngenda kubeera nga nkakuzanyira naye nga nkusaba osubscribinge gwatanaba kusubscribinga naawe atanalikinga video genda maaso bw'otyo obeere nga ogiraikinga. Alien Skin of course alina concert ekyo buli omu akimanyi. Sali yataddeyo concert okuyingira bwereere. Disclaimer. Okuyingira bwereere. Okuyingira sente bazibagambye mu media ne ticket already nsasula ekivulu kya bwereere kana mu kasalemu. I have information, first hand information. Ekivulu kya Alien Skin kya bwereere. Tickets were already distributed za bwereere. What they want to see is buli muntu agenda mu kivulu ekyo nga teri kusasula. Batekemba kuba ebifaananyi Alien Skin yasinza abantu mu Kampala. Naye nga okuyingira genda kubeera kwa bwereere. Mu media bakulaga already. Nti beetaaga sente ticket ode bazigabadda bagenda yingirira bwereere. Oyo Nobert yaferinga dda abantu ede n'abagenda okibeeramu bayingidde era mugenda kubalaba kino kyogera nga mulaba wano bagenda tali okuyingira ku ssaawa 4 nga kijjudde dda kubanga okuyingira bwereere technically gwe kalo mu kasalemu ekivulu kya Alien Skin kya bwereere bagala kifula kya byabufuzi nti bagambe nti Alien Skin yasinga abantu naye nga yo Alien Skin sali yamuwadde deezi ez'okuyimba kino kikubuulira. So don't see the turn up okamembo Alien Skin abawagizi bebe bangi nedda ebivulu bya bwereere nano ku media bagandi okibabuusa okasanze ku penge wokajji kasalemu Lucifer High Crowd ndandise bwenti mbo omusajja nga bagenda mbakolayo ka poster oba ka flyer oba ka posti mbayine ekivulu dokita oyo oba dokita bikoze bitanange simanyi nga Farida Nakaziba jalumba abasawo. Buterevu nnyo oyo ye mukulu penge kansuubire mu bigambo bye osobodde okubeera nga bw'otyo omwewulirirako ategeezezza nti show eya Alien Skin already eri ku shiwaddiiru ekivulu kyo kirina okubeera nga kibooga kubanga buli kimu kyasasuddwa dda era omukulu tabanja nti era abantu ne bayingirira ku bwereere itabanja already yasasuddwa Nobert yategese yasasuddwa kwegamba mbu kubonna atewali n'omu akola atya tewali n'omu abanja era ategeezezza nti nammwe abeesunga okusanyuka mbu nga show esaze Alien Skin mwandibanga mwanatu mumala budde kubanga wali ebintu bigenda beera byakaweweevu kuba buli kimu already ekyawedde ssente yazifuna Nobert yasasulwa akwegamba newe kisala tebalina kye bafiirwa ate nga n'ekirala mbu shiwaddiiru kirina okubako kuba tiketi z'amazedda ogabibwa si bigambo byaffe ng'omukutu bigambo bya mukulu penge kansuubire osobodde okubeera nga omwewulirirako kankwongere ku Alien Skin katono nnyo alina byagambye. Mwafuna obutakkaanya ne Palaso mwamalawo mutya embeera eyo Sitaani kumala nga tokuvuyo ne mukibalira awo Sitaani kyanangamba ekiddako Sitaani bwana kugamba ekiddako kyo okudda kweyalulu number 1 bosi tabeera na nsobi yamaani olw'ensonga Sitaani yaba yakimugambye kikole ekyo anti maikyo bayibosi wange Sitaani kati bangamba nti muli ekiwaani sizaayo sirika jonkera nga kola booti fiiti era mweri engeri tuddeyo ku concert era tunamwera bujulizi bulungi era ositandabozeo kabonero era yatabojezaawo kubanga nze si mukama wange muganda wange kansubire ebigambo bya Alien Skin obyewuliriddeko feno gye tusinziza Katonda gye tukkiririza mu Katonda mbu ye ekitiibwa n'ettendo akiddiza Sitaani ebigambo bye kansubira osobodde okubeera nga mwanatu obyewulirirako yo nno embeera ey'okubeera nga buli kaseera awaana Sitaani y'embeera esinza okubeera nga mwanatu enyiiza abantu abamu wadde ye agamba alyanirule akola kimunyumira akola byayagala wabula ebigambo ebifaanaganako bwe bityo bijjamu bimalamu bafaani be abakkiririza mu Katonda amaanyi ekyo kyo ge mazima amatuufu bw'osoma mu comment section kuzimu ku comments abantu ab'enjawulo ze bataddeyo owulirira ddala ng'abantu abakkiririza mu Katonda kino tebakisiima ekya Alien Skin ekyagenda agamba mbu yakkiririza mu Sitaani
mbu simanya sitaani asiimye, simanya ekitiibwa n'ettendo kiddire sitaani. Kale bw'owulira ebigambo ebifaanaganako bwe bityo ng'oli mukkiriza, ekyamazima alien skin oba okyawa mukyawe. Kankwongereyo n'akatambi katono nnyo. Sisobola kubeera wankomeredde kakasa nti togenda kulya kalulu k'ekawempe. Olw'enteekateeka za Allah munnange osobola okukalya. Naye era n'enteekateeka za Allah endala osobola obutakalya. Naye wano we wali obuzibu era okutya kwange we kuli. Singa tolya kalulu k'ekawempe. Singa tolya kalulu k'ekawempe. Kiki ekigenda okuddako eri obulamu bwo singa tokalya? Nti eriyo games ze tuyingiramu ng'ogenderedde ku feveeki nti ya Allah wekitiibwa ntaasandi akalulu kano. Naye nga nawe mundamu ggwe okimanyi nti naye singa sikalya. Ng'ebyokusaba solutions bitono ng'ogendedde ku kimu nnyamba ndi akalulu kano. If I am to ask you, Luswa, National Unity Platform, kiki yakukoze okutuuka okubanga owakanya programs z'ekibiina? Already kyotambuliddemu ebbanga lyonna, already nga gwe wennyini wakkiriza okuyingira mu nteekateeka z'ekibiina ekyo. Nokkiriza. Kino kyoli mu kukola kati walina kikola luli. Walina kikola luli kati nze sigenda kubiyingiramu. Ate omaze okubiyingiramu. Awo nno olaga abantu abalala nti oli mujeemu, toli muwulize, weenoonyeza bibyo. Because wembanga mwali abantu batano bameka, bonna nga bakkiriza okudda emabega wa munnaabwe. Nga moreover tukutte na kifo kya namba 2, bakulaze nti mu kibiina okutte namba 3. Gwe obusungu obujjawa. Ife twandibadde tukuwagira okusooka. Era n'abantu bangi bandibadde bakuwagira. Naye munnange, ebbanga erisigaddeyo ttono. Obadde osobola okukakkana n'olumba wali kukaawamu akanene. Kubanga ebbanga erisigaddeyo ttono. Kati gwe tunuulira munno oyo Magala Umaru, ticha oyo Umaru, yenna amubalira gwe tomanyi mupiira gwamubalira. Nkubuulira oyo Gaya yina okukoma mu kalulu akajja. Ne gwe tereeza singa tolya kano. Bannange singa tolya kano. Bannange singa tolya kano. Nsonga tuli muzaamukulu Alex Luswa Luwemba nazo azikute wansi ne waggulu. Kakati nno oluvannyuma lw'omukulu ono okummibwa tiketi ey'ekibiina ekya National Unity Platform, chances nyingi ziraga nti omukulu ono yandijja nga independent. Wadde nga kadi yamumiddwa, wadde nga waliwo agreement gye basayininga mu kibiina nti tebateekeddwa kwesimbawo nga ba independent, omukulu ono chances zonna ziraga nti agenda kuyisa olugaayo mu kibiina, agenda kunyooma ekibiina ekya National Unity Platform mbu ajje nga independent yesimbewo mu kalulu akakawempe North. Naye abantu abasinga bavuddeyo ne babeera nga bwe batyo bamulabula, ne bamugamba nti mukulu tukimanyi akalulu ekyamazima okaagala nnyo kawangula, tukimanyi nti oyagala oyingira palamenti, naye beera mwegendereza mu buli kintu kyonna ekyokola ekikwatagana n'okubeera nga weesimbawo mu kawempe North essaawa eno, kubanga bw'okikola n'owangula awo oba olina wiini, era awo tewaliwo kyonna kye tuyinza kubeera nga tukugamba. Naye mbo akalulu kageze kamuleme okuwangula, onaawulira bagenda muyimba ku social media. Ekisooka ayinza n'ogenda mu depression, ekyokubiri n'emikisa gye egy'omu maaso gyonna egy'okwesimbawo ewantu wonna agenda kuba agyonoonye, kubanga ekisooka aba anyoomye ekibiina. Tujjukira bulungi nga bakava mu vetting abantu bano ku kibiina ekya National Unity Platform, baavaayo ne batutegeeza nti ekyamazima balina agreement gye bakoze n'ekibiina nti singa baba
abamu ku bo tebaweereddwa kaadi bajja kuyimirira emabega g'oyo anaaba aweereddwa kaadi era bamuwe sapooti yonna eyeetaagisa okusobola okulaba ng'akola ki awangula era ne bategeeza nti tebajja kujja nga ba independent. Nono omukulu yennyini yayimirira mu maaso g'abannamawulire ne bamutunuzaamu kamera n'ategeeza nti tasobola kujja nga ki nga independent singa ekibiina kinaaba tekimuwadde kaadi. Naye sayinzi zonna eziriwo Mwanattu ziraga nti omukulu alabika agenda kujja nga independent. Agreement gye yasayininga n'ekibiina alabika agenda giyisaamu amaaso, agenda mmenya amateeka g'ekibiina kubanga agamu ku mateeka g'ekibiina gagamba nti omuntu yenna anammibwa kaadi n'ajja nga independent definitely oyo ajja kuba amenya amateeka g'ekibiina era abeera agobeddwa lubona mu kibiina. Kakati omukulu oyo ge magezi ge bali mu kubeera nga bwe batyo bamuwa nti tageza. Bangi bamwegayiridde obutambi ndowooza mubulabye ku social media nga beegayirira omukulu oyo ntageza n'akikola n'alowooza okujja nga independent kubanga bw'awangula yajja kuba shuwawini, ajja kuba talina buzibu bwonna. Nini kageza kamutanda n'atawangula kalulu ako ebyobufuzi bwe eby'omu future byonna agenda kuba abiziise kubanga abantu bagenda kumulabiramu ekyo ekifaananyi ekibi ekyokukyukakyuka ekyokwefuulira ekibiina bagambe nti ddala bw'anaatuuka mu paalamenti eyo ffe taatwefuulire. Awo nno bamuggyemu obwesige n'akalulu baleme kukamuwa. Abantu bavuddeyo ne babeera nga balabula Alex Luswa Luwemba ku kyokubeera nga Mwanattu tajja nga independent. Agume ekirungi ekisanja Nalukola kyagenda okubeera nga Mwanattu alondebwamu ekya myezi bwezi ate twolekere akalulu ka 2026 akyalina emikisa mingi neera bamulabudde abeerenga aguma abeerenga kakkana tabaako ne kyayogera kyonna, takola interview kuba tumumanyi bw'atunula mu kamera atandika okwokya. So magezi mangi ge bamuwadde naye nga nkusaba nawe ogende mu comment section obeere nga omusajja oyo omumpeera amagezi. Gw'omu ku bamuwagira okujja nga independent oba gw'omu ku bamuwagira agondere amateeka g'ekibiina ayirewo Nalukola omubiri asobole okuwangula akalulu ka Kawempe North. Mpendowoozayo butereevu mu comment section. Kale munzikirize mberekereze akuume atakumira mpeera. Mweraba.